تفعك نور الله أنت إكسر الوغار أنت ميسبه صدور الله طلع البدر علينا علينا بسريعة الوداع وجب شكر علينا مدى banubalinda gukasono tuka nabo bajja kutula inshallah banamichante bayinza kutula nga doktor ochali waggulu mashallah doktor azewa mu ne doktor abdul hafiz wa usimbi okuva mu islamic university in uganda mukize dr katuse ekiddako nja kusaba sheikh dauda alete ba graduates twenda tugenda maso n'omukolo gwa ya rasulallah ya sanadi ata maksudi wa mutamadi bi rasulillahi wal badawi wa rijaha bawengi abakwembeddwa mushawa ya rasulallah akalusi kauli akamanyi wa mutamadi abani munyenyemu wasaidahu anna lam yalidi wa lam yulad bane munyenyemu kenyo munyenyemu kenyo obugala abali ayo obugala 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 obutama laisa lili wajibu obugala awo musinji wa muli anta tokora awo musinji wa muli abena ma wa muli bane banyumye nyo banyumye nyo banyumye nyo bale kusoma bale kusoma wasaidahu anna lam yalidi Ya Rasulullah ya sanadi atamaksudi wa mutamadi salahu fi manajin Allah ya Rasulullah ya sanadi atamaksudi wa mutamadi ya Rasulullah ya sanadi atamaksudi wa mutamadi ya sanadi atamaksudi wa mutamadi malaika almulki wa sayyidahu anta lam yalidi Ya Rasulullah ya sanadi anta maksudi wa mutamadi Allah ya Rasulullah ya sanadi anta maksudi ya Rasulullah ya sanadi anta maksudi wa mutamadi Allah ya Rasulullah ya sanadi anta maksudi لإنك بيت في الجنة الله وسر يبنى في المحشى الله بفضلك ربي فاسمحنا الله أحمد سادك قد أدها الله سم لي أكرر الله أدرك عن المنكر الله وبيت فضائلنا حسن الله وبيت فضائلنا حسن الله الله بفضلك ربنا فاسمعنا الله لذنب الأصغر والأكبر الله لذنب الأصغر والأكبر إنا أعطيناك الكون الله يا
أضحى الشمس مضيء بل أنوار أظهر الحق عن المنكر أطيط فضائل لا تهشر أطيط فضائل لا تهشر إن أعطيناك الكوثر أقوى الفيل من الأنبر أداد النجم كما ينصر على من كان سرب له ينصر على من كان سرب له ينصر إنا أعطيناك الكوثر وعرش فرعيا وتبهتر نورك يا خير الأنوار أنصف الجمال كي تبهت جزاك الله جزا الأوفر جزاك الله جزا الأوفر إنا أعطيناك الكوثر ولم ترد بلا أهل وصخر يقول أنا أهل وصخر يقول أنا أهل إن أعطيناك الكوثر سلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا نبي الله من الشيطان الرجيم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاك الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فاهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. By the virtue of the powers entrusted to me, I constitute this assembly for the graduation of Idad and Thanawi graduates of the Islamic University in Uganda. الحمد لله القائل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم المعلم الأول القائل إنما بعثت معلما سعادة الضيف الشرف الدكتور جميل سيروانغا الدكاترة الأعزاء أساتذتنا الكرام قضاة المناطق أئمة المساجد رؤساء القروي ضيافنا الكرام الشكر المزيد لله الذي اختارنا من الكثير فجعلنا من الكثير من الأئمة في مناطق ميتيانا كساندا غومبا كيبوغا وغيرها حيث جعلنا أول الدفعة من هذا البرنامج للأئمة ثم الشكر لجامعة الإسلامية في أوغندا عامة وخصوص الدكاترة الذين أقاموا بهذا البرنامج وعلى رأسهم دكتور عبد الحفيظ ولوسيمبي والشيخ داود ماتوفو وغيره من الأساتذة الأفاضل أحباء الكرام في حياة كل منا أيام مشهودة تبقى في ذاكرة لا يمحوها الزمن ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام تظل ذاكره مصاحبة لرحلة الحياة ونطقة الانطلاق نحو آفاقها الرحبة وآمالها العريضة يسعدنا اليوم أن نشارككم هذه الفرحة في يوم حصاد وتوجيه لجهد دائم ومتواصل بذلناه على امتداد حياتنا الدراسية وحققنا خلالها كل متطلبات النجاح زملائي الأئمة الخريجين أهنئكم جميعا وأقول لكم أن هذه بداية الآن نبدأ الرحلة طلب العلم كما هو معروف أن الطالب هو من يقوم بتوجيه نظر المعلم إلى استنتاجات إضافية للمسائل بحيث يبحث ويطلب المزيد أما التلاميذ فهو من مرتاد الصف المدرسة يأخذ جرعة الدرس إذن فطلب العلم لأن طلب العلم فريضة على كل مسلم زملاء الخريجي اعلموا أن المعلم هو الشمعة المضيء التي تضيء للمجتمعات دورب الحياة وتبدد ظلام الجهل وتخلف أيها المعلمون لكم منا كل آيات الشكر والعرفان على ما تقدمتم من جهود مضنية في سبيل ارتقاء بالمجتمعات قال سعيد بن جبير رحمه الله تعالى لا يزال الرجل عالما ما تعلم ف
فإذا ترك التألم وظن أنه قد استغنى واكتفى بما عنده فهو أجهل ما يكون. قال الشافعي رحمه الله تعالى: ليس العلم ما حفظ، إنما العلم ما نفع. قال سهل التستري رحمه الله تعالى: ما عصي الله تعالى بمعصية أعظم من الجهل. قيل: فهل تعرف شيئا أشد من الجهل؟ قال: نعم، الجهل بالجهل، الجهل المركب، لأن الجهل بالجهل يسد باب التعلم بالكلية، فمن ظن بنفسه العلم كيف يتألم. ختاما نيابة عن زملاء الخريجين والخريجة، أشكر وأقدر كل من أعد ورتب لهذه الاحتفال حتى ظهر بهذه الصورة الباهرة من أعضاء الجامعة الإسلامية في أوغندا، أساتذتنا الأخوة من المساجد، وجميع اللجان التي قامت بجهود مثمرة. أهلا بكم جميعا مرة الثانية في هذه الاحتفال التكريمي، أتمني لكم خيرا إلى نهاية الحفلة. أخوكم في الله طه يحيى كرابيلا من بوسونجو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبب كادوا في دكتور كادوا في دوسي كاز شيخ باسيل كادوا في شيخ مكولو شيخ محمد ماتوفو تاتا وفي بمشيخ مننا أبالي كمكولو قنوغو اجتيبوا سيبوم تستيسي أبا تستيسي أبالي مبروغولا مينو أبا وليس أبو سيرا مكمتين دي راجونا كفيدا دالا كمتين دي راجو سوكا كتوكيا دالا كمتين دي راجو سيمباي وقلو مابا أبالي وانو abantu bakatonda abami nabachala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusoka kwa byonna twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atukunganyiza enkyayo nakuno lwaleero mu kifo kino ngensonga etuleese kubeerawo ku mukolo gw'abaweereza b'obusiraamu obaolyawo nga baliko eddaala libatuuseeko. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akiseera ke tunaamala wano akatuweemu obulungi, ate era ne bannaffe abadde ku mulimu guno Katonda nabo abalungamye basobole okukola kye bateekeddwa okukola. Ngeri emu tusaba Katonda asobole okusaasira n'emirembe ku nnabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Omukolo gwa kusoma, situsobola kwogera ebyawukana ku kusoma. N'olwekyo njagala okwebaza bakadde baffe ba imaamu abasobola okwetaba omusomo guno oba mu pulogulaamu eno eyateerwawo bakadde baffe. Allah subhanahu wa ta'ala agamu Qur'ani ekitiibwa: a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim, yarfa'u Allahu alladhina aamanu minkum walladhina utul 'ilma daraja. Okusoma okumanya nga kya bbeeyi mu buli mbeera yonna, kubikwatagana ku ddiini n'ebikwatagana ku nsi. Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza nga atugamba Katonda agenda kusitula
katonda asitula alladhina amanu minkum ababakkiriza muffe abakkiriza mummwe walladhina utul ilma daraja naba allah beyawa okumanya mumadaala aga waggulu kikakata ku buli musiraamu nga tetusosola mwana muto na muntu mukulu okubeera nga ayiga netukimanya bulungi nti okusoma tekuliiko mwana muto na muntu mukulu kubanga tukijja ku basahabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abasooka okusoma eddiini eno nga bakulembeddwa ow'ekitiibwa nabbi Muhammad okutandikira na Abu Bakari radiyallahu anhu n'abo abaagenda baddako baali basajja bakulu kati ng'olwaleero betujjake era omuntu agenda n'agamba nti okusoma nakuvaako nakulekera baana bato eteeka teririiyo mu busiraamu nga bwe mbagambye nti okusoma tteeka eritukwatako mu umma eno ate mwana wattu n'ensi eno gye tuwangaaliramu nga tulina okugisoma naye ebiseera ebisinga twekubira sayidi abantu beewuunya nnyo omuntu nga tamanyi luzungu naye ate tebasobola kwewuunya muntu nga tamanyi swala naye ng'alina emyaka ataano ate nga kisoboka kuba ku mulembe gwa Uthman radiyallahu anhu yatambulako mu bantu be yali atwala n'atuuka ku kitundu nga kino kakituba tukubirako ekifaananyi n'agamba abantu b'ekitundu ng'ava omu ku omu bamufuniremu wuzu Uthman radiyallahu anhu omuntu yasooka okufuna wuzu mwaba abaaliwo ng'ate tukiraba nti ku mulembe gwa Uthman teryali bbanga ddene nga nabbi amaze okuvaawo naye omusajja bwe yafuna wuzu Uthman n'agamba nti nfu naye ng'akaseera kaali katono tuli mu myaka 1400 n'okusoba nga nabbi agenze n'omulala n'afuna n'agamba eyo nki nfu hadisi etulakusa bonna le baggwayo nga bafuna wuzu nga temuli nki naye baali kumpi no baali kumpi ng'era bawunyiriza ku mulembe gwa bawuliriza omu basika ku nabbi sallallahu alaihi wasallam tebasobola kumanya naye kati ffe abali ku mulembe guno bwaba omuntu atamanyi luzungu nga mubaka ali mu paalamenti abantu bamwewuunya naye ate omuntu omusajja omukulu n'ayaziina nga tugenda kusaala era mulimu asobola okwazina n'agamba nti ana muhammadun rasulullah naye ng'abantu tebakitegeeranga nti bukyanga yaziina omusajja oyo yeeyita mubaka wa katonda kati ne kubeera ng'okusoma kutukakatako okuyiga eddiini era omuntu ayagala okuleka mu nsi muno ekkubo n'omukululo njagala kukusaba tojjanga ku bintu ebikulu mu nsi muno n'obijjako amaaso n'amagezi ng'okuleka okuweerera omwana kubanga omuntu bw'aweerera omwana n'asoma aba aleseewo omukululo mu nsi muno n'ekkubo kubanga omwana bw'abanga asomye ng'oggyeeko ffe abantu abakulu omwana oyo bw'asoma afuuka ow'omugaso eri famire ye kennyini ng'ategedde ekiyitibwa eddiini n'ensi eno n'agitegeera afuuka wa mugaso eri famire n'eri abantu b'ekitundu baawangaala nabo mu katundu ako n'atakoma ku ekyo
ne kitambula ne district ne gwanga kutwalizewa mu kusoma kwa muntu naye kyekiyitibwa okusoma okusoma ekitwaliisa okusoma ye muntu okufuna ebbaluwa amakulu n'asoma n'amaliriza n'aweebwa ebbaluwa mu ekyo ky'aba akuguseemu ffe ng'abatera okutegeeza abantu ku bintu by'okusoma nga tuyimirira mu maaso gammwe omusajja omu yagenda n'awanika omukono ng'oli ayogera ku by'okusoma n'amugamba nti ssebo oyogedde ku by'okusoma n'amugamba naye nze saasoma diini saagisoma n'ensi saagisoma naye nze ndiisa abantu abaasoma tyobaliisa otya mugagga ssente zange nzirina ngula bodaboda n'ensiwa abaana abasomyeku wano siniya 4 ne siniya 6 nga balya mu ngalo zange neche tukakasa feche tukakasa nti kyengambye nti kwe kusoma ye muntu okufuna ebbaluwa mu ekyo kyako guseemu omuntu aba tannafuna bbaluwa mu ekyo kyagukukamu aba yakola ki ku muntu yasoma senior 4 ne senior 6 aba tasomye kubanga batayina bbaluwa ya mungu mu ekyo yakola ki kiyakuguka bwe tuda kusaidi ebyensi ti omuntu waba tannalya ku ssente ya gavumenti ng'ayita mu ebyo bye yasoma aba teyakola ki aba teyasoma kati n'obuwalimu bwe butuuse omuntu ayagala okubulyako alina kusoma n'afuna ebbaluwa mu ekyo kyeyakola ki kyeyakubukamu bw'ona oba togifunye togenda kulya ku buki ku bwalimu bwe njagala okutwala omukisa guno okukubiriza abaimba mwenna abali wano n'abakyasigaddeyo tuyingire mu pulogulaamu eno twongere ku bitabo twongere ku bye twasoma kituyambe n'okufuna ebbaluwa okuguka mu mulimu gwe tukola ki gwe tukola obuzibu bwe tusanze bwebwo ng'abakulembeze b'eddiini nti abantu be tukulembera nabo oba abaweereza ba imati ebbaluwa zikyali nnafu abantu tebazirina kino kitulaze nti obwalimu obw'okumala ya saluna bukoze eki buweddewo kubanga tetujja kubeera n'abasajja nga bano abaweereddwa amabaluwa gaabwe ate naawe n'oyimirira n'ogamba nange nnyina kyenkola ki kyeŋŋamba bajja bakubuuza ogamba ng'ani n'olwekyo njagala okwebaza baimaamu abaavudde ekassanda ne mubende ne mujja mwegatta ku musomo guno ku pulogulaamu eno ne mukiyingira bwe twabategeeza bakubiriza nga bwe batutegeezezza nti pulogulaamu egenda mu maaso tusobole okubeera nga tukiyingira tusome tufune amabaluwa aganaatubeezaawo mu buweereza no kyali muntu asobola kukkiriza muntu kukuba mpiso nga talina bbaluwa mu busomesa nammwe tugenda kubasaba abagobererwa abagoberezi tujja kutuuka ekiseera okubasaba temuddamu kukkiriza muntu abakulembera nga talina ki talina bbaluwa kubanga ekintu kyaba alimu aba teyakikugukamu weneebaliza bakadde baffe olw'okutuwa akakisa kano n'okutusembereza saaviisi ne zibeera nga zikola ki ne zisembera nga bwe baatutegeezezza nti bagenda kutusembereza woofiisi mityana bannange mwebale nnyo mwebalire ddala
محمد خير من يمشي على قدم صلى الله عليه. محمد الباسط المعروف جامعهم مولانا. محمد صاحب الإحسان والكرم صلى الله. محمد تاج رسل الله كاتبة مولانا. محمد صادق الأقوال والكريم صلى الله. محمد ثابت الميثاق حافظهم مولانا. محمد طيب الأحلاك والسيام صلى الله. محمد رخية بالنور طينته مولانا. محمد لم يضل النور من الكدام صلى الله. محمد الحاكم بالعدل ذو سرف مولانا. محمد المعد العنوان والهيكم سمبلا صلى الله. محمد خير خلق الله من مضاري يا الله. محمد خير رسل الله كلهم صلى الله. محمد دين حق ندين به يا الله. محمد مجملا حق العالمين صلى الله. طلع البدر علينا رسول الله بثنية الوداع مولا بمجزاته صلاة الله تغشى مولا كل عين. محمد من هتا الله بمجزاته مولا وجب شكر علينا رسول الله ما دا لله دائي مولانا صلاة الله تغشى كل عين. محمد من هتا الله بمجزاته جيت شرفت المدينة رسول الله محمد من هدى الله بمجزة دبينا وبكور مبالي الله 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 يبسط مطقم قرابي وشكر كمزة وما ممنا غربي الله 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 شكر كمزة دبينا وبان قبقل الله Sayyidi ayo mukubo bugaro la ilaha illallah muhammadur rasul
رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ما بغير دكتور تمو بكاوي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا سبو مكاني ومكولو يا سدكتور ويبروفو سيسابي النبي وكوزي بمشاكا باسو بيبتاو لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أمتي أنا تفن يومك سابو تنبلا تفن يومك ساو نبانك متبك لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أيو شكتم قزوم حاجي دويا زيزا دكتور تويبالي وانا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله دكتور عبد الحفيظ ويبالا دكتور كمتنبي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا شيخ سبوم باولا واتودابو نابا كروباتي بيكي مكرو قولي ميكي ما تناوى وانغا تبجي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا اسمو ياقوى مزما واتودابو انكولا قباتو اسمو تاتا مزما وبا جامبا انكولا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مكرو اسمه تولد عزيز بو مكرو ويبروك جا وتد واو بجامو أو يوم مكرو ممو بقرو لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مكرو شكر ياسي يخصو مريمو متنبلا نانجنين يسي جوالو ككور ميمو سعينا ميكا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إنسي شاكنا نسيبك سوملي موغو لهمك وكوكو لسه يا نسيم موغو قرو إيو بما مانبولي لنا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا سبدك تابدك سبا وانتوالك مبالي نايرا سالفه جديني هو زي ما كل ويلا روكو جا لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا زكريا فكنت بقولي وميمبي اسنيو سبا بوجيرا بيا مزما تطوره كمبالا مزما لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله رئيس محمد إن الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلوات ربي وسلامه على من جاءنا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ضيف الشرف نائب مدير الجامعة الشؤون الأكاديمية سماحة الدكتور الأستاذ جميل سروانغا العميد لكلية الدراسات الإسلامية واللغة العربية بالجامعة الإسلامية في أوغندا سعادة الأستاذ الفاضل الأخ الدكتور حسن إبراهيم تشينجي رئيس قسم الشريعة الإسلامية بالجامعة الأخ الدكتور عبد الحفيظ موسى ولوسيمبي
سعادة الأخ الدكتور باعتبار ما سيكون رئيس قسم الدراسات الإسلامية الأخ عبد الله كارومة، سعادة الأخ رئيس قسم اللغة العربية بالجامعة الدكتور قريبا وشيخنا الفاضل لحوبة محمود، السادة والسيدات الكرام، قاضي المنطقة، الخريجيون الكرام والخريجية والخريجة، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول رب العزة والجلال: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. كما أنجسبو فايس ريكتا وين سونغا زيبين سوما أشيكي ريد ريكتا واستين ديكيرو وإسلامي يونيفرسيتي يوغاندا mukama wange sebo dean wa faculty ya Islamic Studies and Arabic Language mu Islamic University in Uganda, abakulembeze b'ebitongole ba heads of departments nga bwe mbamenye mu manyaga mwe, sebo district qadhi w'ekitundu kino, bamama ne bataata, bamashayikhi mwenna, abagole baffe أبني لدو كاملا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منسكيريزي مبسيري بيجيري بيمبيري الدواء وكبانا انتوسا أبو باكا بوانجي اليورو كونغانا رونو نيهنغا سنتان ديكا أبو باكا بوانجي سيبو مكاما وانغو مجنيو مكولو انسكيريزي مكوانجولي لي تيندي وامكيسا okuba nti kitange ali ku mukolo guno era nsaba mwanjule Sheikh Musa Sebumba akutolere ku salamu. Era nzikiriza sebo nkutegeeze nti ndi wa mukisa ti mama wange ate gwe bayita mama Hafiz ku mukolo guno kwali, nsaba mama osituke owubireko omugenyi omukulu omwe ku salamu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أولاً يكتبين كرا أكتان دي كوبا كبوانج كبانج أتماني جيافا تسوولا كتوكا جايغالا كتوكا نولوين سونجيو اتنكالي انتان دي سيناريو ديدي مسورة التوبة كتوند وفاتو غامانتي تيشاري ekikakata kubakkiriza bonna okufuluma okuba nti bagenda okunoonya okumanya oba okunoonya okusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Nesenga mu buli community y'abantu mwavaamu abantu ne bagenda bakenkuke mu ddiini yaabwe, bwe bamala okukenkuka ne babaako obubaka bwe batuusiza ne babaako levo gye batuuseeko ate bakomewo eri abantu baabwe babatiise oboolyawo bajja kusobola okuba nti beewala okugwa mu nsobi. Mukadde wange omugenyi omukulu, ndi musanyufu nnyo omusana gw'olwaleero okuba nti ettendekero ly'okulembera lifulumizza abawali mu bano ku mitendera gino ebiri. Abawali mu bano bayise mu mbeera etali nnyangu, kuba nkakasa bulungi nti bw'oba tunuulidde olabye nti abamu ku bo emyaka gigenderedde, naye ekyo tekibagaanye okuba nti bawaayo ebiseera byabwe ate bajje beyongere okukenkuka mu ddiini yaabwe basobole okusaavinga imma zaabwe nga bazisaavingira kumanya
siku butamanya. Aba walimu, muzikirizo kuboza ayoza. Mukulike yonyo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, buyamaliriza suratul Baqara, ebyafaayo bitugamba nti nahara jazura, yasale ngamia. Njagala okubakubiriza nti bwe mudde eri abantu bammwe, musale ngamia, musale ente, musale ndiga, olw'eddaala lino, Allah subhanahu wa ta'ala, yabatuusizaako. Ensonga lwaki mbagamba ebigambo ebyo? Kubanga, innakum kad kadimtum fi waqt, mujjidde mu kiseera, lakad mala asa'at ad-da'wa bi unansin, la yumayizuna baina ar-ratbi wal yabis. Mujjidde mu kiseera, ng'abantu abali mu kisaawe ky'ayirimu, oba mu kisaawe kya da'wa, bangi batyaba enku, naye tebaawula wakati wa nku, enkalu n'embisi. Njagala okuddamu okubozaayoza nti ku madaala ge mutuuseeko ku ekyo kye tusobodde okubeera nti tubatuusaako muli abantu kati abasobola okuba nti mulondamu ebigambo ebigasa abantu ne mubibawa ebitabagasa ne musobola okubeera nti mubyesigaliza. Naye likulli takhasusun akhlaqiyat, njagala okubategeeza nti buli specialization yonna erina empisa ezigifuga. Ekitongole ekiwalimu kye mulimu kirina empisa ezifuga ekitongole ekyo. Wa hadhihi al-akhlaqiyat tabda'a bi anfusikum, zitandika nammwe kennyini. Kunu qudwatan hasana lil akharin, mubeere ekyokulabirako ekirungi eri abantu abalala. Empisa ez'ekiwalimu zitandikira mu ndabika yo, nti waliwo n'ebifo bye tutakyabasuubira kubeeramu olw'ensonga la tastaqimu muru'ata shakhsin hatta yatruka ba'dha ma ahallahu Allahu lahu. Obuntu bw'omuntu tebutuukirira okutuusa ng'alina ebimu ku byeyerekereza newaakubadde nga byeyerekereza biri halaali gyali. Waliwo ebifo mu masanganzira nga newaakubadde nga si musango okutuulamu naye nga mmwe temukyakkirizibwa kutuulamu. Waliwo ebigambo nga tebikyakkirizibwa kuba nti biva mu kamwa kammwe. Waliwo abantu be mutakyayinza kuba nti muyita nabo kubanga bagamba nti mbuulira gw'oyita naye kubuulira empisa zo. Njagala okubalaamira ebigambo bino bitaano. Alwasiyatul ula al-ikhlas lillah. Mbalamira mudala lino ye mutuseemu mutukuze niya zammwe eri Katonda wammwe. Kharrajnakum lita'malu lidinikum qabla dunyakum, tubafulumizza mukolerere nnyo eddiini yammwe nga temunnalowooza kukufuna mu nsi yammwe. Kubanga bwe munaabanga mukoze ekyo, edduniya egenda kubajjira ng'ebagoberera. Omubaka sallallahu alayhi wa sallama yagamba, man kanat idduniya hammo, omuntu akulembeza edduniya mu bintu byakola, farraqa Allahu shamla, Katonda atemaatemamu mu nsonga ze. N'atakama kwekyo, waja'ala al-faqra bayna 'aynayhi, obwavu n'abuteeka wakati mu maaso ge. Walam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, ate mu nsi newakubadde nga awanka wanka nnyo avaamu nga talina kyafunye okujjako ekyo Katonda kiyamuwandiikako. Waman kanat al-akhiratu niyatuhu, ate omuntu akulembeza mu byakola ng'akulembeza kusiimisa Allah, jamaa Allahu shamlahu, Katonda amugattira ensonga ze. Waja'ala ghinaahu fi qalbihi, n'amufuula mugagga mu kifuba kye. Wa atatuhu dduniya wa hiya raghima, ate ensi nejjanga emugoberera ng'ekkakkanye. Nsaba Allah abagondeze edduniya eno ebajjire ng'ekkakkanye
nga yeba nonya nga simwa mujinonya mukutongoza service yamwe mbakutira alla tuzakku anfusakum temwetukuza fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa temwetukuza katonda ya singo kumanya ani asingo kumutya fahadha abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu kullama uthniya alayhi abu bakr gwemmanyo bulungi buliwe bamuwananga yagambe ebigambo bino byenjagala okubasibiriranga abo walimu ye munabera ne baba jajjassa ne baba susa tuta ne baba situla madala yagambanga allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waj'alni khayran mimma yadhunnun wahfidhli ma la ya'lamun yagamba nti katonda wange tonkwata n'ebyo bye banjogerako ate nfuula mulungi kwekyo kye bandowooleza ate nkuumira ebyo bye batamanyi alkamalu lillah obujjuvu bwa katonda wannaqsu lana kalbashar fenna tuli bakendeevu fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ekiraamo kyange ekyokubiri almazidu fi lilm eddaala lye mufulumiddeko buli omu ddaala litandika butandisi okuba nti mwetegereza ebigambo amateeka mugamanyi agali mu Qur'ani katonda we yagambira nti waqul rabbi zidni ilma eyedduwa njibalaamira okuba nti musaba katonda okubongera mu kumanya siki ekyo kyokka wabula mumanye nti era mulina okwawula wakati w'ebintu bingi nnyo obaoliawo bye mutannaba kubeera nti mutuukako kyova olaba nti Allah subhanahu wata'ala yagamba wafauka kulli dhi ilmin alim buli waggulu w'omumanyi ate waliyo omumanyi asingako n'ozo ensonga eyo njagala okubakubiriza tusigale nga tugenda mu maaso n'okunoonya okumanya ensonga eyokusatu adda'watu ila llahi bilhikmati walmawidati lhasana olwaleero mufulumye naye mukoola abantu n'ebigambo ebirungi mukoola abantu n'amagezi nga nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yabagamba bashiru wala tunaffiru bano eddiini yaffe ennungi mujagazise bantu temwongera bantu kubeera nti mubeesambya eddiini eno waqulu linnaasi husna buli we mubeeranga mu bantu abantu mwogere nabo bigambo birungi wala tadkhulu fi a'raadi nnaasi bannange temuyingira mu bitiibwa by'abantu wala tadkhulu fi qulubi nnaasi temuyingira mu mitima gy'abantu okuyingira mu mitima katonda yakwesigaliza temugoberera bumogo bw'abantu kubanga nammwe mulina obumogo bwammwe fahadha limamu ibnu taimiya imamu ibnu taimiya rahmatullahi alayhi sa'alahu ahadun faqal kaifa asbahta imamu ibnu taimiya yabuuzibwa imamu wasuzootya yagamba asbahtu baina ni'matain nkedde ku makyanga ndi wakati w'ebyengera bibiri la a'lamu ayyuhuma afdal simanyi ku byonna ki ekisinga obulungi dhunubun kad satarahu llahu falam yastati an yu'airani bihi ahadun min khalqi kedde ndi mu kusobya kedde ndi mu mazambi katonda wanga nyambye n'agabikkako n'atasobozesa bantu okubeera nti banjogerera ku mazambi ago naye ate waggulu w'ekyo wamawadda katonda nkeesezza ku makyanga nnyina obwagazi eri abantu alqaaha fi qulubi libad bw'atadde mu mitima gy'abantu la yabluguha amali emirimu gyange tegituuka ku kwagala okwo abantu kwe banjagadde mukimanye essaawa yonna ti omuntu agoberera obumogo bw'abantu ne katonda subhanahu wata'ala agomerera obumogo bwe
ate Katonda gwagoberera omugo bwe amuweebuula newaakubadde ng'ali mu bantu be. Ekiddiira ekisembayo, ilamu makanatakum, mumanye amadaala gammwe. Mu kumanya amadaala gammwe, mufulumidde ku levels za njawulo. Katonda w'asobosezza okufuluma ku ddaala erya idadi, ebigambo byosengeka bisengeke nga ddala bigambo bya idadi. Katonda gw'asobosezza okufulumira ku ddaala erya thanawi, sengeka ebigambo byo era nga ddala biri ku ddaala lya thanawi. Abamu mukumwe mufulumye nga muli baziinyi, musigale nga mwaziina. Fe abali eno mu mulyango gwa fiqhul islaami waliyo amasala agagamba abaffe omwaziinyi akkirizibwa okuba nti akima eswala nga imaamu tamuwadde lukusa. Imaamu Ibnu Uthaymeen bwe yali addamu ekigambo ekyo yagamba omwaziinyi takkirizibwa kuba nti akima eswala nga imaamu we tamukkiriza okuggyako bw'abanga yamuwa olukusa olusooka n'amugamba bw'olabanga nkeereyeemu kima eswala. Temukima swala nga bayimaamu bammwe tebannatuuka. Abamu kumwe mufulumye nga muli bayimaamu naye nga temuli ba mizikiti. Kati okuba nti oyize okusoma era bakutikkidde eddaala tekikuteekesa kuyingira mu muzikiti n'ogamba imaamu engeri gy'akeereye mukime swala tusaaze. Ewaffe mu fiqhi waliyo amasala agagamba ti abaffe hal yajuzu li shakhsin an yaumma swala inda taakhuri limaami ratib. Abaffe kikkirizibwa omuntu amanyi okusaaza okukulembera eswala nga imaamu w'ekitundu amanyikiddwa ng'akeereye. Abamanyi baffe baakiddamu ne bagamba okwo kubeera kuyingira mu buyinza butali bubwo. Temuyingira mu buyinza butali bwammwe olw'okuba nti mulina eddaala lye mutuuseeko. Kigambo kyange ekisembayo, al'amalu lilwahdati latafriqa. Tubafulumizza mukolerere nnyo obumu bw'obusiraamu okusinga okutemaatema mu busiraamu. Senga munaaba mwegendereza mujja kukiraba nti olwaleero mufulumidde mu kiseera ng'abaagala okukwata omuzindaalo guno baagala nnyo okulaga ebiwayi ebiri mu busiraamu. Njagala okubakakasa, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ekibiina kyammwe kiri ekibiina kimu. Wa ana rabbukum fa'budun, Katonda wammwali omu. Mu hadithi gye mmanyi obulungi, man swalla swalatana wastaqbala qiblatana, mukimanyi nabi sallama bwe yagamba asaala eswala ng'ezaffe n'abeera nti ayolekera mu kibula ng'ekyaffe n'ali ebisolo byaffe, oyo aba musiraamu munnaffe. Temutemaatema mu basiraamu olw'amasala ag'okuba nti bwe lutuuka olunaku olw'ejjuma tukkirizibwa okugamba nti jumaa mubaraka oba nedda. Omu n'agamba nti kiri bid'a, omulala n'agamba tekiina buzibu kuba Katonda yagamba waquulu linnaasi husna, abantu mubagambe bulungi. Temutemaatema wakati w'abantu olw'okuba nti waliwo abagamba nti tusome edduwa oluvannyuma lw'okusaala n'okuwanika emikono, gwe n'ogamba nti kiri bid'a. Naye ate omulala n'agamba nti al aslu adduaa fi kulli wakti, Allah subhanahu wataala yatugamba tubeere nga tumusabira essaawa yonna. Kenjagala okubeera nti mmaliriza nako, obumu bw'obusiraamu bukulu nnyo mu bitundu bya mulimu. Okumanya bukulu, abawandiika ebitabo bye bayita Masailul Khilaafu bagamba nti Harun gwe mumanyi obulungi munywanyi wa Musa alayhi salatu wassalaamu, bwe baamuleka mu bantu baasinza akayana naye yagaana okubakomako. Musa bw'akomawo yagamba yabna lwaki wakoze kino n'oleka abantu basinze ennyana? Yamugamba nti yabna mwana wa maama, la ta'khudhu bi lihyati, va ku kirevu kyange, wala bi ra'si, toyuya mutwe gwange, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Ekyaŋŋaanya okugamba ku bantu bano natidde nti w'onookomerawo
bewaleka nga bali wamu ojja kusanga nga beetemyemu ate bajja kubeera bazibu baakuzza. Yakumiikiriza ne wakubadde abantu baali bagenze mu shiriki alinde muganda we babakwate nga bali kitole. Nga mmaliriza adu Allahu lakum bilbarakati wattawfiq. Nsaba Allah abateere baraka n'obusobozi mu ebyo bye mukoze. Astaudi'ukum Allah, mbakwasizza Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la tadhi'u amanatahu oyatasuula bitereke bye. Arju lakum alkhair wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deputy Dean, Faculty ya Islamic Studies and Arabic Language, Dr. Abdul Hafiz Walusimbi, omukulu wa kitongole kya Islamic Studies, Dr. Abdullah Karuma, nakulira Department ya Arabic Language, Dr. Luhupa Mahmud, abagenyi baffe bonna abakulu bakazi, nina Kigwembuuse, Sheikh Sebumba, Sheikh Musa Sebumba, ne mama waffe, bakadde baffe bonna ab'ebyokwerinda, Abasalamu TV, nabo mbeebazaamu ak'ensusso nti ku buli mukolo tebalinda bawa nti tebalinda bayita wabula basooka omukolo ogw'obusiraamu bagukavaringe. Bakadde baffe ate batabani baffe ne muwala waffe betufulumizza abanekaanekanye olwaleero, abagenyi mwenna nga nsoosa abo abatikkirwa nebaza abasaidi eno. Omukyala bw'agaana nti ojja kusoma era tosoma, nkimanyi nti abakyala be bataddemu amaanyi okuba nti musoma, n'olwekyo bahajati mwetoole ku salaamu. Edda ewaffe eyo ekyalo bakiyita Kiwangula nga tukyali baana bato, kiri mu Kayunga District, kumpi naye Kayunga wennyini mu tawuni. Walingayo omusajja omugagga, nali simumanyi naye ng'erinnya lye ndimanyi, ne bbaasi ye ngiraba nga bamuyita Anjero, nga ne bbaasi bagiyita bbaasi ya Anjero. Edda nga fa abato tetusasula, olina engeri gy'ogira ki ng'omukono ne bwenfuba gutuuke ku tegutuuka, kitegeeza nti twali tukyali bato ddala. Kati bwe guba tegutuuka tosasula, ekyo kimu. Ekyokubiri, bakojjaffe bali ludda lwe Bulemeezi ziroobwe bukimu ziroobwe. Kati twatambulanga nnyo ne bakadde baffe nga tugenda okulambulako n'ab'ebukojja. Naye bbaasi bwe yakulekanga eyo nga teri bbaasi ndala. Era edda nga bw'oba oyimiriza bbaasi oba takisi owuba omukono emirundi nga abiri asobole okulengera. Naye kati ebintu si bwe bikyali. Ono w'emmotoka yagamba nti sebu ogenda, nyabo ogenda, chairmani ogenda. Naye nga tagamba chairmani wa muzikiti, ati oli bw'abuuza ati chairmani waaki, anti oli chairmani oba talina mmotoka. Bwe tutyo naffe neebaza Dr. Abdul Hafiz ak'ensusso omukwanaganya wa programu eno, nti kyetuliko kati situkyalinda basaabaze kuyimiriza bbaasi wabula bbaasi yerumba omusaabaze wadde ogenda na wayiwayi be bakunona kati ewuwo kandi ab'emmotoka baatuusaawo. Naffe twasazeewo mu Faculty of Islamic Studies University tujitwale eri abantu, era kye kino kyennyini. Mukadde wange Vice Rector Academic Affairs, nina kyenjo okutegeeza mu buwandiike nti twakitandikako dda, waliwo n'enteekateeka endala era ngambye nja kutegeeza mu buwandiike. Twasinkanako ne bakazi aba Bugisu, Sironko, Bugisu ya Mbale, Sironko, Bugisu Muslim District, Bududa, Budadiri, bakazi ne administrative teams zaabwe twabasinkana.
era twasinkana ne aba district Butalejja, Budaka, Palisa ne Chiboku. Ngende tusinkana abakulembeze abo bakazi naba teams zaabwezo ba amiru bonna bonna aba secretary ba district nga tuli ku mulamu ogufaanako bwe guti era nga omulanga gwa gugamba nti tusaba university batuleete university gamba university tujitwale mu bantu tetukyali ku byakulinda ki ku byakulinda nti abasaabaze bajja kujja bwe bitutuuse byakukaka nti ojja kutambula n'otambula n'olwekyo eyo ensonga mugitwale nga nkulu waliwo abakyayina balina akagero kagamba nti bweba pulaani yo nga ya mwaka osimbanga muceere bwebanga pulaani yo ya myaka kumi simba miti simba kalitunsi naye pulaani yo bwebanga ya myaka kikumi somesa gwe mulamwa guno gwennyini gwe tuliko nti abawalimu baffe abaweereza obusiraamu tekitegeeza nti babuweereza n'olwekyo ekyo kiraga obukulu bw'okusoma n'obuweereza nti tetulinda mbeera kutereera yinza okuwa ekyokulabirako ekyabasajja abaweereza obusiraamu mubamanyi muno mu mityana n'enkozi ewaaliyo seekaali mu biru yavuga akagaali okuva enkozi Butambala n'emiriraano ng'aweereza busiraamu n'abalala muno mu mityana seekasebbumba ayinza okuba nga wano naye kyakulabirako engeri gye basaasaanyangamu obusiraamu n'olwekyo tetusobola kulinda kufuna motoka z'amaanyi okutambuza era tetusobola kugamba nti tetulina ssente tetujja kusoma ebirala tulina ssente wabula emibirozo biga nti ebyobusiraamu bya bwereere ebyobusiraamu batuzimbire emizikiti songa edda baagizimbanga batukolere kino batusalire ennyama nammwe musobola okusala ennyama eyaki nga temulinze beebweru buli kimu ekyo tubeere nti tukisaamu amaanyi tuleme kubeera nga bantu allah baayogerako ayiri musibatulum ndowooza ti yaalamuuna dhahiran min alhayaati dunya wahum ani alakhirati hum ghafiluun abantu abamu mu bino ebyensi bamanyi bino ebyokungulu obulamu buno obwokungulu obw'oku duniya kino nga waliwo fashoni empya oba nyumba waliwo fashoni empya togimanyi fashoni eyokumulembe eya 2024 neweba motoka akubuulira eyaki eri mumaaso ayinza okugaa nti ya 2026 modo naye nga ate tetunatuukayo naye bwe batuuka allah agamba nti wahum ani alakhirati hum ghafiluun ku byedduniya wano bakafulu naye ku byenkomerero balaga jjavu tuleme kubeera nga bantu abo allah subhanahu wataala baayogerako kano kadda eri baganda bange betutikidde ne mwannyinaze ti weegendereze ng'olamula fatuwa si buli omu nti atoola fatuwa dokita akyogeddeko manya wookoma bw'ototoola fatuwa ne bw'oba wasoma eshariya n'osoma PhD tekitegeeza nti bw'ototoola fatuwa ojja kufa ate topapanga kulamula lumu yali imamu alghazali oli yamubuuza twagala nnyo okubuuza nti oli bw'atakola omutunulira ezambi lya muno oga oli bw'atakola bw'ati alamulwa atya oli bw'ajjamu olubuto alamulwa atya oli bw'anywa omwenge alamulwa olw'okuba walabye ezambi lya muno oli bw'ajeemera bakadde alamulwa atya nabambuuza ma hukumu taariki swala yamanya oli kyabuuza nti omuntu alese swala oba atasaala alamulwa atya naaga nti hukumuhu
أن تأخذه معك إلى المسجد أقول kwekubanti omukwata ku mukono n'omutwala ku muzikiti musaale fa innakum bu'ithtum du'atan mwe mwaweebwa obuvunaanyizibwa bwakola daawa kuyita bantu wala mtubathu qulatan temwalajula kubeera nti mulamula bantu tyolijjaji buli omu onoonya ensobi yaki ya muno tobeera ng'omuntu atunuulira buli kimu olaba kibi omucungwa gwe omuti gw'omucungwa gwe ntegeeza olinaga nti nga gulika amaggwa n'emicungwa egiriko emirungi tagiraba alaba maggwa nga gulika amaggwa noonyayo ekirungi munno ky'oba ogira ki ky'oba olaba okuddayo akenjagala okumaliriza nako ndowooza ak'okulamula muyinza okulaba mu mawanga agamu nga bambala kalinga mudaali wano kaaluminiyamu nga kalaika bakakubaakuba mulimu akawuuzi kati ng'otandika kulamula ti shiriki ali wano oliyaga nti shiriki ali muno muyitirivu buli omu alina kayirizi buli mwana yabadde kaki kayirizi bw'oba tomanyi kalitya y'abantu tosobola kulamula tosobolaga nti okufukamira oliya okufukamira fatuwajinona saudi ti okufukamira oli naagamba kuba tamanyi bibeera wano nti haramu shiriki naye nga tamanyi kufukamira kigira ki mukalitya yawano tekitegeeza kati n'oli yalaba abambala obudaalidaali obwo kawuzi mulimu akabaati kaalumirizi shiriki ali wano buli mwana alina yirizi naye bambi mukalitya eyo nga si bwe kiri nga mukalitya eyo taata w'omwana olufa beppa baddira akabaati kano bawandiika ebyobugagga bya muzadde nti alina ente 10 ziri Butambala alina yiikaazi 2 ziri Matugga alina embale alinayo essomero bwe babiwandiika kapapula nga bakazingazinga bakakubira mu kabaati ako olaba nga bakazi omwana akambala oli waakutukira kano akabaati kebagira ki kebazingulula kati olaba bw'otuse ku conclusion enfu mirundi mingi tulamula abantu oyo talina ki bunafu buyinza okuba buli wamu ngaayambala kateeteeyi naye nga mubirala bitereevu naye kiba kibi ng'ekifaananyi ky'obusiraamu okyambadde mu ndabika naye nga mubakumpanya oli nambeegi era kyetutunuulire si musiraamu ekirevu kyenga kimpi nga tayambala nkuupiira ebyo byetugira ki byetutunuulira naye tulina okuba ffe nga tetuli bwe tutyo neeyanziza akakisa akampeereddwa era nange neegatta ku bantu abasinze okubeera nti sijja kankifunze bwe nti ekyo nti mitiyana minna wa nahnu minhu tuli kitundu ku mitiyana ne mitiyana kitundu ku ffe omuntu atasaalaala mu lwatya nze mbalenge nagamba bamukuba kibooko kati yandyogedde ekirala naye dokita ate atuwadde ekuba eddala nti omukwata ku mukono omutwalawa ku muzikiri allah ko kyovulaba nti bwe bagamba omuntu nti dokita era ddala mu butuufu abeera ki tweyanze nnyo Dr. Hassan Kiyingi olwa meseji eyo gy'otuusizza mukadde waffe lekita nze nja kukwyita lekita kubanga ojjidde mu kitiibwa kya lekita Dr. Jamiru Serwanga mukadde wange diini wa Faculty of Islamic Studies and Arabic Language Dr. Hassan Kiyingi mukadde wange deputy dean Dr. Abdul Hafiz Walusimbi ba HODs aba departments ez'enjawulo Sheikh Ruhupa Mahmudu Sheikh Muhammad Karuma Sheikh Muhammad Kagolo mukadde wange district kadhi Sheikh Bashir Ruwenda bahuna libo mwenna abagenyi baffe mwenna mwenna bamasheikh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mubufunze njagala mukadde wange obeere nga ompa akakisa nsooke mala okutuusaako katono ku history oba ku byafaayo bya programu eno nga tetunnakubeera nga tuyingira mu nsonga etuleese wano okusooka kwa byonna nti waliwo obwetaavu mu mitiyana oba okubeera nti abawalimu
bari bagala okubeera nga abamu bagala okwongera emisomo gyabwe mu maaso ate aba walimu abalala bari nga bagala okubeera nti bongera nabo ku misomo gyabwe nga abalala bagala okubeera nga bafuna amabaluwa abalala nga tebalina mabaluwa olw'obwetaavu obwo bwali buliwo Islamic University in Uganda yasalawo ebeere nga eyanukula omulanga gw'abawalimu abo abawalimu tebali mitiyana yokka wabula bali mu ggwanga lyonna lwakuba nti ensonga eno yatandikira mitiyana nga ne mukama waffe nannyini kugikulembera ya Dr. Abdul Hafiz Walusimbi yeewaayo n'abeera nti yasalawo tubeere nga tutandika programs zino mu bitundu eby'enjawulo naye nga twatandikira wano mitiyana e Masaka nayo tulinayo center yaffe mu bufunzi obw'ekitalo tulina ze tugenda okuggulawo nga Kireka Kayunga Mukono n'endala insha allahu taala programu eno yatandika ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa October omwaka ogwaggwa ne tubeera nga twatandika programu eno abawalimu bajja mu bungi twaregisitalinga abawalimu baali 8 be twaregisitalinga we twayita abawalimu nti bannange mujje omukisa guguno guzze bajja abawalimu 8 naye kankuropere nti boolabako wano be basobodde okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala be yasobodde okubeera nga yajje mu bangi bwe baamala okubeera nga bazze abawalimu abo twatandika ensonga eyo era ntwala akakisa kano okwebaza tamu okubeera nti nno yatukkiriza tubeere nga tukozesa ekifo kyayo era we twateeka center yaffe tamu muzirimu secondary school we twateeka center yaffe abawalimu abo we babadde beegazaanyiza twebaza nnyo administrative ya gundi ya tamu tubeebaliza ddala mu bufunzi obw'ekitalo mukadde wange abawalimu abaasomi baabadde abawalimu 28 baabadde 28 ennamba yaabwe nga kuliko omukyala omu Aterya Ntama kuliko omukyala omu Sekati omu ye yakiikiridde abakyala bano bonna abali mu kiddaala kino disitulikiti zonna zonna mwafunye omukyala omu mukadde wange ku bawalimu abo 28 kwabaddeko abawalimu 17 mu ddaala erya idadi ne kubeerako n'abawalimu 11 ku ddaala erya thanawi mpozi mukadde wange nga sinnaawo kubeera nga nsoma abayizi abakulembedde bannaabwe kantwala akakisa kano okubeera nga nkwanjulira abasomesa ababadde basomesa abayizi bano asokera ddala mukadde waffe Seka Anasi Mivule y'omu ku basomesa ababadde basomesa bakadde baffe bano tulina Seka Awal Badru Miro netubeera ne Seka Saadi Kigula netubeera ne Seka Hishamu netubeera ne Seka Kasimu Kisitu aluwa Seka Kasimu Kisitu Kasimu Abdallah ali wano ono yabadde coordinator waffe ku nsonga zaffe Seka Elias Abule yabadde coordinator waffe Sheikh Hamdani y'omu era ku basomesa baffe ababadde batusomeseza abayizi abo mu bufunzi obw'ekitalo kantwala akakisa kano okutegeeza abayizi abaasukkulumye ku bannaabwe eddaala erya idadi omuyizi ayasize bayizi banne ayitibwa Yiga Abdallah nja kumusaba ajje mu maaso wano Yiga Abdallah Seka Yiga Abdallah La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu oyo ye Seka Yiga Abdallah nja kusaba omugenyi omukulu abeere nga agenda kumuwa ekirabo kye ye yakulembedde ku mutendera ogwa idadi Seka Yiga Abdallah yayitidde mu ddaala eryasoose nga yafunye obubonero 8 mu 3 n'obutundutundu 3 ye yakulembedde eddaala erya idadi oyo takbira yekyemala bannange
Ngeri yemu nja kusoma omuyizi asinze ku dala eriya thanawi nga ayitibwa Twaha Yahya Kirabira naye nja musaba jabere nga afune ekirabo kye Twaha Yahya Kirabira abe busunju mwaze busunju aha akalulo kawida ke busunju Twaha Yahya Kirabira yafunye obubonero 8 mu musanvu yayitidde mu dala erisooka n'obubonero 8 mu musanvu n'obutundu musanvu. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Abo babadde abayizi abasinze mu kubeera nti nno banywedde mbannaabwe akendo. Kadde wange nja kusaba mondoozi otuulemuko katono nga n'ebirala we bijja. Mpozi mukadde wange ononsonyiwa waliwo omuwala oba omukyala oba sekati yabadde mu baseeka bano bonna bonna yakoze omulimu gwadde gwa ttendo nnyo buli babaddenga bakuŋŋaanye yabaddenga ababudaabuda mu mbeera zonna zonna naye tumuwadde ekirabo ayitibwa Fatuma Namatovu. Akalulu ako tekamala bannyabo. Akalulu mukongeremu amaanyi. Tukweyanziza nnyo mukadde waffe n'omulimu ogwo ogwotukoledde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akuddizaawo. Ebigambo ngenda biisa mu bufunze olw'obudde. Eddaala subject yasinze okubeera ng'ekolebwa obulungi ku ddaala erya idaadi yabadde ya Qur'ani ate yasinze okukolebwa obubi yabadde ya adabu. Ku thanawi subject yasinze okukolebwa obulungi yabadde ya usulul fiqhi ate yasinze okukolebwa obubi subject yasinze okukolebwa obubi yabadde ya adiyani. Obufunzi obw'ekitalo mukadde wange ku idaadi baali abayizi 17 abayizi abo 17 omuyizi omu yayitidde mu ddaala erisooka. Eddaala eryokubiri mwayitiddemu abayizi 8 eddaala eryokusatu lyayitiddemu abayizi 5 eddaala eryokuna ne liyitiramu abayizi 3. Bwe tugenda ku mutendero gwa thanawi babadde abayizi 11 bamasheke 11 abayizi 4 abayitidde mu ddaala erisooka ate eddaala eryokubiri era mulimu abayizi 4 eddaala eryokusatu mulimu abayizi 3 yabadde enkola. Nja kusaba mukadde wange onzikirize sobole okubeera nga nsoma amannya g'abayizi bano g'abamasheekh babeere nga bajja mu maaso wano tubeere nga tubakakasa babeere nga bakwasibwa amabaluwa gaabwe. Nze nabagamba nti nno tetujja bakwasa bbaluwa zaabwe mu kyama ebbaluwa zaabwe tujja zibakwasa mu lwatu. Nja kusaba onzikirize nja kutandika n'abayizi abaidaadi bwe nkusoma erinnya lyo ng'ovaayo ng'ojja mu maaso wano insha Allahu ta'ala. Mwabali eyo mukubakaluulu akamaanyi ennyo. Omuyizi asookera ddala ayanywedde mu banna akendo nga yayitibwa Yiga Abdallah. Yiga Abdallah jangu mu maaso wano. Omuyizi owookubiri ayitibwa Sheikh Tomsange Muhammadi. Omuyizi owookusatu ayitibwa Mpanga Jamilu. Omuyizi owookuna Namatovu Fatima. Omuyizi owookutaano Thembu Ali Kasim. Omuyizi owoomukaaga ayitibwa Mutyaba Umurani Mutyaba. Omuyizi owoomukaaga Idirisa Abdallah Matovu. Idirisa Abdallah Matovu. Omuyizi owoomusanvu Waswa Ibrahim. Omuyizi owoomunaana Baada Mayungwe. Omuyizi owoomwenda Ali Batemyetto. Omuyizi owekkumi ayitibwa Kayemba Hasani. Omuyizi owekkumi n'ababiri ayitibwa Sheikh Zaidi Bintu Bizibu. Sheikh Zaidi Bintu Bizibu. Omuyizi owekkumi n'ababiri Muzammiru Muhammad Kinene. Omuyizi addako Kaboggoza Ismaila Kivumbi. Omuyizi addako Rajabu Musemakweri. Omuyizi addako ayitibwa Sheikh Asadu Bukenya.
n'omuyizi asembayo ayitibwa Sheikh Sulaiti Lujja. Abayizi abo be babadde ku mutendera ogwa Idadi. Mukadde wange nkusaba okubeera nga nkutuusaako akakisa kano nti abayizi abo ebibuuzo bye baakola, ebibuuzo ebyo byali bituufu okuva mu Islamic University mu Uganda, era ebibuuzo ebyo babiyita bulungi. Mukadde wange nkusaba obeere nga otikkira abayizi abo, tewaliwo nsonga n'emu ebagaana okubeera nga batikkirwa. Mukadde wange, Bismillahir Rahmanir Rahim. By the virtue of the powers entrusted to me, I confer upon you the Idad certificate of the Uganda National Committee of Idad and Thanawi of Islamic University in Uganda. Takbir! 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 Now, tukoyanze zanyo. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إذا سكر الدلا أيت ويجا يجا عبد الله. ميزو أدكو تمسانج محمدي. دوان عبد الله. Omuyizi addako ayitibwa Mpanga Jamiru. Omuyizi addako Namatovu Fatima. Omuyizi addako Thembo Ali Kasim. Omuyizi addako Mutyaba Umran Mutyaba. Omuyizi addako Idrisa Abdallah Matovu. Omuyizi addako ayitibwa Waswa Ibrahim. Waswa Ibrahim. Omuyizi addako ayitibwa Bada Mayungwe. Omuyizi addako ayitibwa Ali Batemyeto. Omuyizi addako ayitibwa Kayemba Hasani. Tujja kubayita bannange, musooke muddeko wabbali katono. Omuyizi addako ayitibwa Muzammiru Muhammadi. Omuyizi addako ayitibwa Kaboggoza Ismaila. Omuyizi addako ayitibwa Zaidi Bintu Bizibu. Omuyizi addako ayitibwa Rajabu Musemakweri. Rajabu Musemakweri. Omuyizi addako ayitibwa Sheikh Asadu Bukenya. Omuyizi asembayo ku mutendero gwa Idadi ayitibwa Sheikh Sulaiti Lujja. Kadde wange, omukolo guno guli live TV, tebakulaba ng'onyiize ng'ate olina ekkula ly'otuuseeko. Ebbaluwa eyo kikulu nnyo mu bulamu bwo, n'olwekyo ekiseera ekyo bwekyo bwe kyali be bali ku mutendera ogwa Thanawi bagenda kujja mu maaso gaawo basobole okubeera nga bafuna ebbaluwa zaabwe. Muyizi ayasinze ku mutendero gwa Thanawi ayitibwa Twaha Yahya Kirabira. Twaha Yahya Kirabira. Twaha Yahya Kirabira okuva e Busunju. Omuyizi oyo mpozi rekita ayina mwaka enkizo nti kasookedde yayingidde mu pologulaamu eno yabadde nga ajja nga yasinga ebibuuzo ebya first term, second term n'ebyakamalirizo yasingidde ddala.
Omuyizi addako owokubiri ayitibwa Ssennoga Shuhaibu Ibrahim okuva e Butambala okuva e Butambala na tabitegeera kati Sheikh kimususeeko bannaye Sheikh kimususeeko mumukwate kotagwa omuyizi ayazzeeko ayitibwa Kasule Muhammadi Sibaweihi Kasule Muhammadi Sibaweihi naam omuyizi ayazzeeko ayitibwa Sheikh Twaha Kaizi Umaru omuyizi ayazzeeko ayitibwa Rutaya Musa Semwanga Rutaya Musa Semwanga abo bonna bava Busunju basajja be Busunju gye bavudde abo wabarakallahu fikum omuyizi addako ayitibwa Sengendo Husaini okuva e Butambala omuyizi ayazzeeko ayitibwa Tondo Sulaimani Tondo Sulaimani omuyizi ayazzeeko ayitibwa Sheikh Chiragga Muhammadi okuva e Butambala mukulu wa Twale okuva e Butambala omuyizi ayazzeeko ayitibwa Muhammadi Semwogerere okuva e Bulera Sheikh Semwogerere okuva e Bulera omuyizi addako ayitibwa Usama Tajuko Usama Tajuko okuva e Bulera n'omuyizi asembayo ku mutendero gwa Thanawi ayitibwa Kasule Ahmada kadde wange rekita nkusaba oberenga onzikiriza berenga nkutegeeza nti abayizi abo ebibuuzo byabwe byali bituufu okuviira ddala mu Islamic University mu Uganda era byakolebwako mu mateeka abayizi abo ebibuuzo byabwe baabiyita tewaliwo mukadde wange kibagaana kubeera nga batikkirwa kusaba oberenga obatikkira Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. By the virtue of the powers entrusted to me, I confer upon you the Thanawi certificate of the Uganda National Committee of Idad and Thanawi of Islamic University in Uganda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rasulullah. Rusulamu. Alayka liposali wa mtume. Mkama wa Fesebo. Senkuru wa setendekero wa Islamic University in Uganda wetwatandika program eno wabaddewo ebintu bingi ebizenga bitutuukako naye njagadde mu lwatu tuse obubaka bwa mirundi ebiri obubaka obusooka budda eri ntebeyo obubaka obwokubiri budda eri bantu ba kitundu obubaka obudde eri entebeyo sebo abatikkiddwa bano mugamu ku matwale ge balina era ettwale ly'olimu wano ayita ettwale ly'ennaama ettwale ly'ennaama mu kusiima emirimu Islamic University in Uganda gyekolera obusiraamu ne puroguraamu eno olukiiko twale lwatudde ne ludonatinga acres 5 eri faculty ya Islamic Studies and Arabic Language okuba nti beestablishinga ko center ejy'okuba traininganga balekeraawo okuba nti babudamizibwa mu ttamu Allahu Akbar la ilaha illa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahi alhamd obubaka obwokubiri obudde eri community omulamwa gwa Islamic University in Uganda tegusikoma kukuba nti tutraininga abantu
wabula tukola ne kibayita economic empowerment okuba nti tubawa obusobozi obweyimirizaawo ng'abawalimu sebo ssentebe wa disitulikiti mukulu wange Sheikh Zakaria Sulaiman Kyewalyanga kutuusaako amawulire amalungi ti mu bantu abaasiimye omulimu Islamic University in Uganda gwe yakoze mu bawalimu waliwo omu yakkiriza okubatandika mu pulojekiti y'embuzi bano abasoose ng'agenda kutandika n'embuzi 10 insha Allahu ta'ala abawalimu basobole okuba nti beeyimirizaawo mu byenfuna mukadde wange rector wa Islamic University of Uganda, the dean of faculty for Islamic studies and Arabic languages, never staff uba mwe, mkade wange district cuff wa Mityana, never ganda bo ba district cuff mwe na omuze okubaba jurizi kumukoro guno ba mashakh wa imams mwena sebo Lord Mayor wa Busimbi division webale kuja kuwesa mukoro guno kitiwa abami n'abakyala ba graduates. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya, senior superintendent of police, Ahmed Hasunira, mvua utaleja. Walimayo mchere. Mze Sheikh, Dr. Hafiz, yaringa oba muyita hero kuba we nali ku university waliwo kebumutera okugamba nti ako kankubye nze Dr. Hafiz ye yasinga okunkuba era kyali kinuma nnyo nga nkola fwe tukola dduwa ewaffe za late Haji Sulaiman Dr. Hafiz yakajayo mirundi eziwera esuka ndowooza mu ebiri abasiraamu be butalejja bakwagala nnyo buli lwojja olina ettoffaali lyolekawo ab'Emityana mwebaze Sheikh Musa kutuzaalira dokitoyo singoba yali waffe naye kasitaali mu Uganda ekyo kisingirako ddala yakuyozaayoza Islamic University mu bubaka wange obwendi kuwa wano nyimiriddemu mu biti nga bisatu ekisooka kya mukama wange akulira district yeno mu security RDC omwami muchivi Joseph Drake nga ye RDC wa Mityana alinako ne deputy we Mwanjusi Prof Lydia bona tebaliwo wano naye basindise obubaka wa project okuyita munze wemba wendi baba webali kuba tuli ttiimu okuva lwe twayingira Mityana fwena twagira mu kiseera kyekimu tetunawangala kinene wano naye tuli kukola ekintu kimu kuweereza obubaka obulala wa mu Uganda Police nga wa Regional Police Commander wa Mara Region kuba abadde supposed kubeera wano naye olw'embeera eteeberekate ogutundutundu guno gunene n'ebizibu ebibeeramu bingi abadde ajja ate n'afuna akasimu naye atuusa okwetonda ku baganda baffe abaakoze omulimu guno nti
aliwa munamwe obaka wenandi badenka ampereza kugwa mu biti ebyo ebibiri okusokera ddala njya kusima Islamic University in Uganda okutusuulira omukono okubanga muleta graduation wano mu bantu kati ab'emityana tunekwasaki bagamba mbu obutasoma wuluma okozeki naye ate okusoma tekuliko na myaka mulimumwe abato muli omwo muli kuntunuulira temwekanankana bantu ba mu myaka naye olowooza lwaki bakikoze so nsaba tukozesa akakisa kano Islamic University ke yatuwadde tubeere nga tubangula abantu waffe awo fe tusiima kuba we baba bayivu we batyo n'obumenyi w'amateeka kugenda kukola ki omuyivu tamenya mateeka okujja kwoyo ayagala anoonya ebibye njja kubasiima era okubayozaayoza okubanga mukuumi obutebenkevu mu Mityana district wenagira wano nali ŋŋamba naamalako kweri ngo mwe musinga okulabika ku tivi ku tivi ku tivi olaba tivi woti Mityana nagamba awo wanasoboka naye nempulira nenfunamu amaanyi nti olaba nasobola eri ajumani gurupu zebbiri zemuwulira temumanyi netukolera wamu naye Mityana ate awali baganda bange kweri nja kulemererwa kanyenda nebaza mbebaza akensuso temunabakundaga mutima mubi nsaba tugendere ku layini eyo obubaka obuvwa mu ofiisi ya RDC kwongera kusiima kuba mu periodi gye tuvuddemu omwaka nga gugwako mwatulaga ekibadde tekibeerangako wano Mityana ebadde emmanyiddwa mu kwokya bipiira tetwakiraba nako dokita abantu bano bakyuse obudde waabwe bali kuwumalira mu kusoma na kukola research okujjako nja kuwawula oba waliwo bwembadde ndabanga tevu dokita tiktok abasiraamu okubeera ku tiktok obusiraamu bukyogerako ki muwaaba bangufu lwaki tetubajjaayo abo waliwo akagambo ke tugamba sire queen awo tiktok yava sire queen mukkirize abasiraamu temuli basire queen njagala ndowooza tiktok ebeereyo nga eringa omusomesa wange gwe twakawerekera mu buddo wa okwagwa sheikh leti nkata Mityana mulina ebitone obadde temubikozesa ndowooza mwalaba ekyali wano n'abaana Mityana baali beewuuza banna kiki ekibadde omu Mityana omusajja nga ffe tubadde tetumuwawudde kati mulina dokita Hafiz n'abalala bannaye tubawa obudde tukole emirimu egitugasa twejumbire mu nkola eya gavumenti gye yateekawo mulye ku sente ze gavumenti zeri kubawa manya abamuwajja kugamba sente zino teziri mu kala zijeyo zikozese zijja kukoza ki zijja kujjayo emyoga PDM Youth Livelihood
you weep ne sente za abakade zona ziri ku district 1 twakatula wiki ewedde nga tugoberera sente mu district security committee naliyo waliwo teze mutanaba kujjayo olwe mwe byali birumira twabagamba abantu bafwa b'emityana must benefit awo bonna bakimanyi namwe waliwo ababawabira nti abajjayo namwe muzituddeko temwagala kuzizaayo sente zino zirina okubeetoololeramu ono afuneko n'oli afuneko n'oli afuneko mubeere nga mwejja muki muwaavu tujja kwekwasa ki fwe wetuli tujja kugoberera sente zino mwe muzigeyo mubeere nga muzikozesa akasemberayo ddala mbasaba munyambeko tukolagane nga ttiimu musomesa abaana kuba we munaabasomesa nze mirimu gyange gijja kuba nga sifuna pressure nnyo saagala kulaba bantu mukomere eri ewange nga mmwe we muli nga nze wendi kyova olaba tukendezeza ekiyita bantu wano wenaagira wano buli wiiki twali tubeera n'abantu nga bana bataano RDC yambuuza n'okumbuuza DPC why are you killing my people kibuuzo kyali kumpi kinnema okuddamu but at least wetutuuse through community sensitization kiri kutuyambako mbeeyanza abatukwatiddeko n'abo abatanaba uko omuntu omu tugulewo chapita empya abalala nga batebenkevu mu bitundu ebirala lwaki si wano fwe budde wa wano tuwumalire mu kusoma nankulakulana ekyo kye nsobola okusembyayo nakyo nja kwebaza once again ttiimu ya Islamic University omulimu guno gwe mukoze mulimu gwa tendo fwabamu nga tetunatuuka ku ddaala erya waggulu twabikopanga mu bannaffe tulinayo abantu abayivu ebutalejja abalina families ez'abayivu Haji Malik Koyire n'abalala nga bwe bakola graduation abantu ku kyalo balina okusomba ki abaana baabwe abato bagende ba ku graduation party reason si kutunula bubi kukolima kulya mmere kunywa byoka wawula kukopa nebaza Allah nti abaami awo baasobola okutumbula eddiini mu kitundu kyaffe na wano waliwo abantu ab'enkizo be mumanyi tubasiima Islamic University mwebale kutuwa mukono gwe temujjanga okwo fwe tujja kukubiriza abantu baffe babeere nga beewandiisa basome banze nazze wano ndina kukola community sensitization na kino nja kukibbirangamu we mba ndina akadde akoogera ku bantu bano nsaba nkome wano ku ssaawa zino munzikirize mpite the chief guest director of Islamic University in Uganda ayogereko ku bantu be webali nyuma yali afumbyeko empogola bisera ebisinga ekulaga bw'oba otandikira awo aweyebziza nyagala nsooke kwebaza Allah subhanahu wataala atuwadde akakisa kano okubanga tukuŋŋaanye
ngate ekitukunganyiza sikirala wabula kunonya kumanya na kusoma na kwebaza byengera Allah Subhanahu wa Taala byatuwadde nga biyita mu kusoma. Nyimiridde wano maaso gammwe nga ntumiddwa senkulu wa Islamic University in Uganda Professor Ismail Simbwa Jagenda atasobodde kubeera naffe wano mu buliwo naye ngaali naffe ku mutima ku mwoyo mu birowoozo mu biwandiiko era nga nyagala ntuuse obubaka bwe yantise wabula obubaka obwo nzize bukyusakyusa nja kumusaba ansonyiwe kubanga buli kigambo ekyogeddwa wano kibadde kirina kikikyusa era yangambye togenda na buwandiike naye genda n'omutwe gwo n'ebirowoozo bya Islamic University in Uganda era njagala mwebaze nti yampadde akakisa ako njije nga nkozesa eddoboozi lyange mbe nga ntuusa obubaka bwe abakungu bangi abali ku lukuŋŋaana luno simanyi oba protocol naagimenya oba naakola ki naye nga nyagala okwebaza abantu bonna bonna abagumiikiriza baŋŋambye abantu baasuze wano Dr. Walusimbi saagala mwogerako nnyo naye yaŋŋambye tukeere twakedde ne tukeera naye nga bwe mumanyi ekiri mu Kampala wabaddeyo olukuŋŋaana nga lunene mu kukeera okwo ne driver ne mwerabira ne muleka nti Mityana ndaba nga ziri kilomita nga 2 nze kanneevuge ndeme kweraliikirira be n'abantu omedde tajja kubanga alina kyawoza naye alhamdulillah tutuuse wano naye nga tulinga abatuuse ekikeerezi naye nsaba Allah subhanahu wa taala namwe mwenna mubenga mutusonyiwa ku lw'ekyo sebo disitulikazi saamulabyeko mu face nyagala munsonyiwe nyagala ngende n'ekifaananyi ekya buli yonna kubanga ngenda kukola lipooti eri lekita tukwebaza byonna by'otukolera meeya simulabyeko mu face sebo meeya tukwebaza byonna by'otukolera DPC tugenda kuddamu twogere alumunayi tulabe engeri gyetutambuza ensonga za Islamic University in Uganda tukwebaza ebigambo bikulu nnyo bannange ebya DPC nyagala okwebaza Dean wa Faculty of Islamic Studies and Arabic Language Dr. Hassan Chiyinji ayimiridde wano nange nebaze Deputy Dean Dr. Abdul Hafiz Walusimbi saagala nnyo genda mu linnya lya Walusimbi naye nga taata tukwebaza sabu taata sigenda kugamba nti damuko waggulu abantu bakulabe naye nga ne maama namuwulidde kyotulaze nga taata nga maama kintu kikulu nnyo era nga ebigambo aboogeza abaasoose babiyisizaawo bibeere nga bituuka gye tuli HOD oba Head of Departments abali wano Sheikh Kaluma nga yakulira ekitongole ekyo ekisomesa obusiraamu Sheikh nyagala oyimirireko abantu bakulabe kubanga bituva wano ffe tuzze ate twagala tuddeyo nabo mu birowoozo byaffe ne mutegeka yaffe Sheikh Kaluma mukulu wa kitongole kisomesa diini yaffe y'obusiraamu Sheikh Luhupa oyo yasomesa oba yakulira ekitongole ekyo ekitandikirwako ekisomesa olulimi oluwalabu bamasheek abali wano saagala basitula baimaamu abali wano abafudde omukolo guno okubeera ogw'omukisa okubeera ogw'essanyu abayizi baffe abafunye eddaala eryo erya idadi ne thanawi tubayozaayoza bakadde baffe mwenna
abali wano amanyi nti yazaala omwana n'amukuza era ng'akyamuyina ng'akyalina obuvunaanyizibwa gy'ali tubeebaza bamaama ne bataata nyongera nawulidde essanyu nnyo nga omwogezi omu ng'agamba bakyala bamasheeki bano babadde mu kibiina nga babeebaza nnyo simanyi namatovu manyi saagala kweyogerako nnyo ndaba ebika byonna byenvaamu biri wano ate ekyange kiyitiridde ekyengabi saagala ŋŋambe ab'engabi mwenna musituke kubanga namatovu bw'aba atukiikiridde tetuyinza butamuzaamu maanyi bannange takibiri buli wangabi yenna namatovu ninze nina namatovu Husina ono ye namatovu Fatuma kiba kitegeeza obuvunaanyizibwa bunene nnyo so abantu baffe abayimiridde mu nsonga eyo tubeebaza saagala kusitula bafumbe kubanga taata waali taata afumba eka yenna kigozi kiba kitegeeza omuko obwedda bwansika nga mugamba ate abeeka angambye tobaleeta ojja kkeerewa naye nga kintu kikulu nnyo olwaleero ekitukuŋŋaanyiza kusoma ate nga kuyitidde mu ttendekero lyammwe erya Islamic University in Uganda bamasheeka abali wano abatusinga ku myaka mumanye ebyafaayo ebya Islamic University in Uganda nyagala mbategeeze nti nze kamwa koogera nze omu ku bayizi abaasookayo wadde saali mwabo abaasookera ddala naye okuyingiza okw'omulundi ogw'okubiri mwe nali sheeke kiyingi ono alinga yali mu gwakubiri gwakusatu mbadde nsaba abantu abali wano bonna abayiseeko mu Islamic University in Uganda musituke tulage ensi nga ettendekero lino inammwe bane temusigala wansi bannange bamaama tewali ayise mu Islamic University in Uganda namatovu yeka bane ndowooza mulaba naye ali ku kamera musajja waffe DPC mumulabye district kazi sebonaku wallahi lwakuba essanyu lyampitiridde district kazi mulabye chairman wa district sebo wadde nabadde nkubuuse bannange Islamic University in Uganda ate eyo ntandikwa butandikwa ng'anyagala okuyita mu lukwakwayo okubategeeza Islamic University kyeki era yavaawa Dr. Walusimbi yayogedde akagambo naye nange ntera okwogera nti omuntu bw'oba tomanyi wa ky'olina gye kyava ebiseera ebisinga tokiteeka mu kitiibwa era tokibubira bw'osanga omuzikiti guno nga tomanyi gye gwava oyinza okulowooza gwava mu ggulu ne gugwa wano era tomanyi kiki kyeguli naye ebyafaayo biraga nti mu mwaka gwa 1974 olukiiko lw'ensi z'obusiraamu lwatuula e Pakistan mu kibuga kye bayita Lahore nga lutema empenda okulaba engeri abasiraamu gye bongera okuba nga bayivu mu olwo olukiiko mwalimu eyali pulezidenti wa Uganda omugenzi Alhaj Idi Amin Dada saba Allah subhanahu wataala amuwummuze mirembe era amusonyiwe byonna ebyamusobako ne baleeta ekiteeso nti twagala kuteeka sematendekero bbiri mu Africa ye batugamba yawanikirawo omukono n'agamba emu mugimpe era ne bagimuwa ng'eyo egenda kubanga esomesa abo aboogera oluzungu era yeyo Islamic University in Uganda gye tulina kati endala eri mu Niger era ku lukalu lwa Africa ng'eyo esomesa abo abamanyi okwogera Olufalansa kiba kitegeeza ekkula lituyina tulina okulitwala n'obujja oba obujja kigambo kirungi bw'oba tobubira kintu kyo tuyinza kifunamu mugaso
Irako o nsaba buli muntu yenna ali wano abenga mu mutima gwe awandiikamu ekigambo ekintu ekikwatagana ne Islamic University in Uganda. University eno yatandika okukakalabya emirimu gyayo mu mwaka gwa 1988 n'amatendekero abiri oba ensoma oba faculties bbiri. Esoka yali ya Faculty of Islamic Studies and Arabic Language, Dr. Hassan Chiingi byakulira kati. Era eyo jituita nakazadde wa faculty za Islamic University in Uganda. Tesobola kuvaawo ne bw'okola otya ne bw'ogeza ogezaako kyonna kyoyagala okukola ng'okyusakyusa, eyo ye nakazadde w'ensoma oba okusomesa kwa Islamic University in Uganda. Kubanga bw'ogijjawo ekitiibwa kya Islamic University ojja kuba okijjeewo. Ettendekero eddala eryaliwo mu kaseera ako erya Faculty of Education nga lye lisomesa abasomesa, era nange mwe nnali ne mba nga natendekebwa okuba omusomesa omutendeke mpaka wendi wano. Tutambudde emyaka kati giweze nga 36. Utwegolera kati nga mpita mu bufunze obw'ekitalo. Tuyina ze twandiise campuses oba amatabi gali ana 1, 2, 3, 4. Erisookera ddala lye liri Embale lye ekkulu, eriddako eriri Kibuli oza mulimanyi bulungi lituyita Kampala campus. Eddala riri mu district ya Arua. Abamanyi ebyafaayo bya Islamic University in Uganda, university eyo yalina okubeera mu Arua. Era ettaka gye riri tugezaako okulaba nti university erikozesa mu ngeri y'okwekulaakulanya. Ettabi eryokuna lye ly'abawala bokka eriri e Kabojja. Essaawa zino tusomesa amasomo mu faculties eziwera 8, era tusuubira okuteekawo faculty y'omwenda nga ye faculty ya Engineering and Technology. Amasomo amalala agali mu faculties endala mwe muli ebyobusuubuzi, mwe muli ebya sharia, mwe muli ebyamateeka, mwe muli ebyokusomesa, era mwe muli n'obusawo. Njogera ebintu ebyo abazadde abali wano mubenga bimba mwebuuza abaana bammwe banaasomera wa Islamic University yoweeri, era weetuli tusobola okuba nga tubawa ku magezi. Degrees tusomesa nyingi oba ku mutendero gwa certificate, ogwa diploma, degrees omuli degree esooka, degree eyokubiri ne degree eyokusatu gibayita PhD. Ate amasomo gano gonna gakkirizibwa akakiiko akafuga ebyensoma mu Uganda ke tuyita National Council for Higher Education. Kiba kitegeeza omwana bw'aba asomedde mu Islamic University in Uganda nga bwe kiri ensangi zino abawa nkizo nnyo, era tufuna obujulizi obuva mu nsi yonna kubanga tuyina abaana abava mu nsi zonna. Essaawa eno twogera mu nsi ezisukka 25. Bigendererwa bya Islamic University oba byeyina okukola kwe kusomesa, kwe kunoonyereza n'okuvumbula. Simanyi ebigambo ebyo biri nnyo mu lufuutifuuti, naye biki bitukola nga Islamic University in Uganda? Ekisookera ddala kwe kusomesa, era ndowooza mukirabyeko. Abasomeddeyo mubalaba. Simanyi oba waliwo yenna ayisibwamu amaaso. Nange kamwa kwogera erekita yangambye genda bakulabe oyogere oba banaategera byoyogera. Simanyi ndowooza byenjogera bitegereka bulungi, era kitegeeza nti okusomesa abaana tubasomesa bulungi. Ekyokubiri okunoonyereza, DPC akyogeddeko dda akaseera kafunze n'olunaku lwaffe ate lw'abaasoma era abasoma era abagenda okusoma tulabe nga tukozesa okusoma okwo okuggyawo ebizibu ebiri mu nsi eno, naddala nga tuyita
mu Islamic University in Uganda. Tuina okunonyereza era nyagala obategeeza nti mu kunonyereza okwo tuina ekitongole mu Islamic University in Uganda ekiriwo nga kyekikulira okunonyereza n'okusaasaanya ebyo bye tuba tufunye mu kunonyereza n'okulaba nti tuba tuvumbula. Kaseera kano nze kamwa kwogera ndi omu ku banoonyereza ne ba doctors abali wano naye nze nga ntunuulira nnyo ku byenfuna ebiyitira mu mateeka g'Obusiraamu. Essaawa eno kintu kikulu nnyo ekiri mu Uganda nti gavumenti ya Uganda ekulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yatuwa olukusa okuteekawo enkola ey'ebyenfuna n'okutereka ensimbi n'okwewola nga tuyita mu mutindiro oba mu mutendera oba mu nkola y'Obusiraamu. Kintu kikulu nnyo era Dr. Hafidh Walusimbi ne ttiimu ye babadde batalaaga eggwanga lino DPCI na waakoonye. Kintu kikulu nnyo ekyo nti mwettanire ssente za gavumenti naye waliwo Abasiraamu akabadde kakyatutawaanya. Dr. Walusimbi maybe subira tujja kudda tunyonyole abantu Obusiraamu busomesa butya era ssente ezo bituba tuzifunye tulina kubanga tuzikozesa tutya era omugaso gw'enkulaakulana eyita mu Busiraamu kintu kikulu nnyo. Nze naddala mu kaseera kano nina research gye ndiko ne bannange nga twagala kutunuulira emizigiti gino gye tulina mu ggwanga lino giyambye gitya abantu Abasiraamu abagideinaanye. Mpulidde nti waliwo atukwatiddeko nyakwongera okubeebaza nga sinaba kuva ku kadaala kano. So Islamic University in Uganda we beesomesa tunoonyereza era tukubiriza abaana baffe okuba nga bavumbula. Ensonga gitukwasaako engalo ewala gitwala mu maaso kwe kubanga ebyo byonna bitukola mu university munda tubifulumya tubitwala mu bantu ng'olwaleero era nyagala okwebaza faculty ya Islamic Studies and Arabic Language nti university twagijje mu bizimbe netugireeta eri abantu kuba nti tufunye omugaso ogwo ogw'ekyo bituba tusomesa. Era nga obubaka bwe nina okuteeka kessira twagala kulaba nti ebiseera byaffe nga Abasiraamu nga abantu tufuna omugaso oguli mu kusoma. Olwaleero oba tosomye bintu bingi nnyo ebikuyitako naye nga Islamic University in Uganda bweri tulaba nti tulina okuba nti tutunula wala era bwetugezaako okugamba abaana baffe oba abayizi baffe okubeera abeesimbu okubeera ab'amazima okubeera abo abatya Katonda era okuba nti ebyo byebakola babikulembeza Allah subhanahu wa ta'ala oba Allah subhanahu wa ta'ala n'amateeka geyatusiza mu Qur'ani n'okuyita mu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebagoberera. Kaseera nga bukagenze nyagala okubanga nebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obulamu okubanga enteekateeka ya faculty ya Islamic Studies Arabic Studies and Arabic Language nti etuukirira era etuusibwa eri abantu b'emityana. Mpulidde abo abaana abafunye oba abayizi baffe abafunye okutendekebwa ti bavudde mu mityana district yokka bavudde ne mu district C ezeetoolodde era nsaba faculty yeyongere mu maaso okubanga etwala okusoma kuno eri abantu. Bannaffe abafunye okutendekebwa kuno omwogezi omukulu owa leero Dr. Hafidh Walusimbi abakuutidde chairman wa kakiiko akakola ku bibuuzo ebyo abakuutidde naye kye tumanyi nti mu Qur'an ne hadith zesigenda kusoma kati wakadde ekigambo ky'okusoma kikulu nnyo. Fenna abali wano
tuina kubanga tunonya okumanya era nebyo bituba tukola tubenga tubikolera mukumanya era tumanyi bulungi nti aye yasoko okusibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mukutira kusoma era mu Qur'an yomo Allah abuze kibuzo nti abamanyi n'abatali bamanyi benkanankana tebasobola ate obato ina oina kyotamanyi buza abo abamanyi so kulensonga eyo njoza yoza abayizi baffe ba imam abewaddeyo kuba nti basoma ne bafuna okutendekebwa ku ddaala lya thanawi ne idad era tubasaba nti mubeere nga ettaala mubeere nga ekyokulabirako eri abantu bonna ababeetoolodde okumanya kuno kugenda kubanga kugasa bitunaba fe abasomye nga tubuulira abo abatalina bye bamanyi nga tubategeeza ate era mu kaseera ke kamu nga tubikolerako kijja kuba kya nsonyi nnyo era nga kya buswavu omuntu gubagamba nti yasoma amasheek aboogeza abaasoose baakyogeddeko nga bwe balaba byakola nga babuuza akola ng'ataasoma so kitegeeza tulina kubeera kyakulabirako ekirala kyenyinza okwongereza okwo kyekiri nti ffe abasomye naffe abafunye ekkula ly'okusoma olwaleero tubeere nga emiti egyo emigonvu egiriko ebibala ebiseera ebisinga bwe gigendako ebibala oba ebibala biba bizze bigezaako okweweta gisembere kumpi n'abo abaagala ebibala ebyo kiba kitegeeza giremwe kuba nnyo nkonyogo kubanga mumanyi egyo egiralambala abantu ng'empafu abantu bazisa nkonyogo naye ate ekyokuyiga ekirimu mu mpafu n'ezo zitukubisa enkonyogo n'amayinja kiba kitegeeza oyo aliko ebirungi alina okubanga asoomoozebwa nnyo era okulaba nti ayamba abo abatamanyi abajje mu buzibu obwo twongere okunoonyereza sanyuse nnyo n'ebigambo bya DPC ekigambo kya kompyuta kompyuta kati tusula nazo kompyuta zituli mu ngalo kompyuta zituli mu nsawo naye zikola ki mu nsawo lwaki tusula nazo DPC saagala kudda mu bigambo bye Dr. Walusimbi oyo simanyi ndowooza tujja kudda ffembi alina okunoonyereza kuyakola twagenda naye e Tanzania eyo e Morogoro wagamba ayita wano n'empita wali tulina okudda ffenna ku nsonga ekwatagana n'ebyuma bikalemegezi tibikyali biri ebinene bitwasanga ndabye nnya kumwebaza honorable biri bitusanga eri mu labs oba mu bibiina esaawa eno kikuli mu mukono katunuulire akantu ako abasinga babadde wano bakuba ebifaananyi bakola ki naye DPC akyogeddeko nze kyenjagala okwongerezaako ku bigambo bya DPC akantu ako oba kompyuta eri oba ekyuma kikalimagezi esaawa eno kikuli mu ngalo kirabe ng'akambe akasala enjuyi zombi oba tokakutte bulungi kagenda kutuusaako obulabe abazadde abali wano mutunuulire obuntu obwo ng'akambe akasala enjuyi zombi era tunoonye ng'abazadde tunoonyereze kiki ekiri ku buntu obwo buli muntu kati tuwaita saawa bbiri abavuga emmotoka bagenda bakatunuulira waliwo baasi naye ndowooza teva mityana baagikubako mu mawulire nti driver yali avuga saagala gyogera yali avuga eno bwali kuumaako oba yali akola ki naye kirungi sebo DPC omuntu oyo baamukwata simanyi kibonerezo ki kyebakola ki n'olw'ensonga eyo essaawa eno abazadde abali wano njagala obakubiriza kubakubala omulanga tugezeeko okutegeka abaana baffe okubanga basobola okubeerawo nga bayita mu kusoomooza okwo okw'ensangi zino naye ekigendo tuyamba kubanga bamanye eddiini yaabwe ey'obusiraamu eddiini y'obusiraamu erina
ebintu bingi nnyo abajogerera amafuku lebanji nnyo era nganze omunonyereza kuyo oluusi bagenda ne bagamba nti obusiraamu buzza ebitundu byaffe mabega naye ffe tugamba y'ensonga yokka gye tulina okuyitamu okutwala ensi eno mu maaso bwe tuba tutandise kwogera ku nsonga eyo tuyinza okumala ebiseera byonna naye tukitwale nti omuntu amanyi eddiini ye tafaanana bantu balala era obubaka bwonna obunaaba bumutuuseeko ajja kuba abusengejja abutuuse awo oba abuteekaawo obwetaagisa nyagala okuva waggulu nyampa obweyamo obwa Islamic University in Uganda nti ensonga zino tuyina oba tuyina okuziteeka mu maaso tuyina ozitwala mu maaso era insha allah enteekateeka zonna tujja kuba tuzituusa eri abo zirina okutuukako tulabe nti Islamic University in Uganda gwe mumuli gutuyinawo ogusobola okututwala mu maaso nga tuyita mu kusomesa njagala okwebaza abakakiiko akakola ku bigezo bino akakulirwa Dr. Hassan Kiyingi nti mwebale nnyo mwebalire ddala abasomesa batubalaze mwebale omulimu ogwo gumukoze faculty ya Islamic Studies and Arabic Language mwebale byonna bemukoze era tusuubira nti eno ntandikwa tugenda kubanga tuongera maaso ensonga ezo nga sinaviira ddala waggulu obubaka obutubuuliddwa wano okuva mu Mityana Muzirimu District okuba nti ewaddeyo ekirabo oba wakufu ekya ikatan okubanga tutambulizaako ensonga z'obusiraamu kintu kinene nnyo era twebaza chairman wa district n'olukiiko lwo era sebo dean ne deputy dean ensonga eyo tulina ogyetikka ffenna nga ffenna bwe tubadde wano aba Islamic University in Uganda tugitwalire rector mu buwandiike era tulabe nga tuyita mu bwangu okubanga tuteeka ekintu ekyo mu nkola kibe nga kigasa umma nyongera okwebaza honorable Judith Nabakoba olwa kompyuta gyatuwa era ndowooza kompyuta bwetuuse oba ekyuma kikalimagezi kyetaagisa naye nga tulina okuba nga tukikwata bulungi tube nga tufunamu ebyo ebirungi era nga tukyewaza okuba nga kitutwala mu bukyamu nyongera okwebaza Tamu Secondary School angambye discuss ye deputy sebo twebaziza nti okubanga watubudamya katusubire nti enkola eyo ennungi egenda kugenderera era naffe tugenda kubanga twewaayo okubanga tutambula bulungi insha allah bigambo byandibadde bingi naye akadde nyongera okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala n'abategesi b'omukolo guno nti mwebale nnyo mwebalire ddala era nga nva waggulu saba Allah subhanahu wa ta'ala bannaffe abafunye ekkula lino babenga balikozesa bulungi okuyamba abantu bonna abantu baffe abowaka tubayozaayoza okuba nti mwawaddeyo ebirowoozo ebyo okuyamba ku bannaffe nti basoma sebo taata waffe tukwebaza tetulina bigambo bituyinza kubuulira kati era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abenga okwongera obulamu obulungi district chairman tukwebaza baimamu mwenna n'abantu bwenna ababaddewo kansabe Allah subhanahu wa ta'ala atukume atuwe obulamu obulungi nga tutambuza obusiraamu obutwala mu maaso n'olw'ensonga eyo n'ebigambo ebyo kankomeawo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا اهدنا وكلنا وليا مرشدا إلى ما تحبه منا وترضى به عنا وقد فوضنا إليك أمرنا آمين. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين آمين. يا رب اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا واغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. الأحياء منهم والأموات آمين. رحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة آمين. وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahir Rahmanir Rahim. By the virtue of the powers entrusted to me, I hereby dissolve this congregation of the graduation ceremony for the Idad and Thanawi graduates of the Islamic University in Uganda.